zaalira obwongo. Abasi kilayire omutuuze ku kyalo Katooke yagobeddwa oluvannyuma lw'abaana be amannya agasirikiddwa okumulumiriza mu lukiiko lw'ekyalo olubadde lukubirizwa ssentebe w'ekyalo kino Andrew Kasaakyo olw'okuba Ttuntu. Nyebaza nnyo abatuuze abadduukiridde abaana bamulekwa ba mwannyinaffe. Maama waffe yafa mu ngeri etaategerekeka oluvannyuma lw'okunywa soda agambibwa okuba nti nno yalimu ebiragalalagala. Maama olwanywa soda oyo waayitawo ennaku nti n'afa. Okuva yafa obulamu bwaffe tebweyagaza. Gwe yafa taata n'awasa omukazi. Omukazi ng'atuyisa bubi. Baba tuza abadde mu lukiiko luno ababadde abakambwe balumiriza poliisi y'e Katooke okwekobaana n'omusajja ono okutulugunya abaana be nga buli abadde agezaako okwogera ku nsonga eno nga bamutiisatiisa okumutuusaako obulabe. Waliwo ofiisa wammwe agambibwa nti omwami oli ogenda okutuusa ku maama w'omukyalo obulabe. Ew'obulenzi yawolekerwako ofiisa wammwe yalumba nazaala we n'amukuba ng'ayambwako omusirikale wa poliisi magale naye Katooke era n'amubbako ebiwandiiko bivaamuwa ku yalipootinga poliisi. Tulaali olunaku lumu n'omwana yafulumya ejjiika eya sukaali n'agitwala n'agizanyisa. Omukazi yamusanga ng'azanyisa ejjiika, ejjiika entineese na sukaali. N'amukwata n'amukuba n'amutema ebiwundu bitaano omutwala abasawo baabitunga okuva munda n'amufumita fooka eyokyo wansi. Omusango ogw'okulagajjalira abaana poliisi y'e Katooke teyagutuusayo teguliiyo. Omutabaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo mu Kampala n'emirirwano David Mwebaza ono yennyamidde olw'abazadde ababonyabonya abaana abatalina musango. Yamanya atya nti obaana amalako n'abwana yebalina amanya nti okuwe yanaabeera malayika baneyabanjabo ddala mbeere wako obuntu n'obuzadde ono talina musango. Tutuuseko maka agakirayire ono tusanze yadduse dda era nga n'olukiiko talubaddeemu. Mu ngeri emu n'abatuuze b'omu kimwanyi mugombola ebavunaanika ekisangibwa mu disitulikiti y'e Luweero balumiriza mutuuze munnaabwe Nakacyo Katende agambibwa okuleeta ebyokoola ebitugomya abatuuze. Bajja okundaba nakomo nze nafulumya emiliyoni ezivuka kumi n'ezo. Bayite abasawo ba disitulikiti bajje baaze kuba baasujjako ku poliisi ya Ssekamuli betuvunaana badduka. Omukyala n'adduka ne mutabani we ne bagenda ne tubuuza ensonga ze batamanyi lwaki badduse. Wabula ye gwe balumiriza mu lukiiko luno talubaddeemu. Okuva emabegeringe nabagamba ku kyamanyi nabagamba ku poliisi tetumanyi ki mayembe. Oba mmanyi amayembe gafaanana n'ekirala oba mulina solution y'amayembe ago kyetagenda mukikozesa bulungi nga bimuafectinze obulamu bw'abantu abalala. Kyebadde mbasaba mukkirize mubeerewo mutuwe obukuumi abantu bali bajje batandike ofuukuuza ekitundu kino kyonna. Vickie Nabukeera ne Musanje bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.